Bano okwogera bino babadde mu lukiiko olutegekeddwa n'ekigendererwa eky'okubabangula ku ngeri gye bayinza okunywezaamu obusenze bwabwe ku ttaka. Mu byapa obutagenda ku digito, kubanga ebyapa ebimu biganye okugenda ku digito. Luno luyitiddwa kampuni ya City Sites n'ekigendererwa eky'okusomesa abantu b'ebusujju obukulu n'obuvunaanyizibwa bw'obusenze ku ttaka nga leetabiddwamu bannamateeka wamu n'ab'ebyokwerinda okuva ku ggombolola y'emaanyi ne ku disitulikiti y'e Mityana. Ng'oli yakulambira oba mu buzaaliranwa ng'oli mwana w'oyo eyalina ettaka eryo, etteeka likuwa omukisa okuba ng'ofuna obwannannyini ku ttaka eryo ng'olisikira oyita mu tteeka awatali kiraamo. Abatuuze ku kyalo Kalyankoko awateekeddwa olukiiko olubadde olw'okubasomesa obukulu bw'obusenze ku ttaka, abatuuze balumiriza bassentebe b'ebyalo abamala gakolera abagagga endagaano ezitunda ne batasooka kuwa mukisa basenze. Abantu ebizibu bye tulina wano ewaffe ekisooka be bassentebe, abaffe abeeru si wano, eky'omukisa omulungi nti bavuddeko naye bassentebe bajja ne bakola endagaano olw'akasente akatono ke basuubiziddwa abagagga, ne bakola endagaano oluusi n'esukka mwemu. Bannannyini mataka batuggyako ne batusala ebibanja naye ng'akusanza akumanyi n'embeera ye yenfunayo. Bo abakulembeze nga bakulembeddwamu amyuka atwala eggombolola y'emaanyi Serwadda David basiimye omusomo guno ogubaleeteddwa mu kitundu kyabwe. Kati ketufunyeyo omusomo guno atiisi omuluka gwa misiki n'abakulembeze bange bonna bendagawo akyapaso mberesi wano wenna muganda wange mwezi kyapaso niwerusitu na eri ya kansalazi bagenda kuzzaayo meseji eno. N'abakulembeze abalala omuli kansala wa disitulikiti y'e Mityana Mukooza Taddeo bategeezezza nti mu ggombolola eno bafuna nnyo endolito z'ettaka. Mu kitundu kyaffe kino eky'eggombolola eno ey'emaanyi LOC ezisinga obungi, ebizibu by'amataka tuyina bingi nnyo nnyo nnyini ddala. Kibanja bwakizuula naddala nti ow'ekibanja akiriko talina ssente, omutaka ng'ayagala okutunda, omukisa tasooka kuwa wa kibanja, afuna mugagga ebbali ng'amuguza. Ssentebe wa District Land Board ey'e Mityana Senkole Sempereza ategeezezza nti abagagga mu ggombolola eno bakola emivuyo mu byapa n'ogenda okusanga ettaka erimu nga liriko ebyapa bibiri. Abagagga bano ab'ettaka ne bajja ne beefunza, ogenda okulaba ng'alina ekyapa ate nga waliwo ekyapa ekirala, kwegamba ne weesanga nti ettaka eririmu liriko ebyapa ebisukka mu kimu. Niweebuuza engeri ebyapa bino gye byajjamu, n'olwekyo ne keseze ezo tuzisanze. DPC wa Mityana Taban Swaib ategeezezza nti ensonga ezisinga okuleeta emivuyo ku ttaka mu Mityana be bantu abaweebwa obuyinza obw'okukuuma ettaka kyokka ne bafundikira nga balyeddizza. Abantu balina okubeera ba administrator ne baddira ettaka ne balifuula lyabwe ne bakalubya embeera y'okufuna. Endolito ku ttaka kati zaafuuka baana baliwo okwetoloola ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Florence Nabale, Deuta TV, Amasukuru.